Yaba the great Mosi. The Mosi people. In fact, they are the Jaggers, but Jaggers are whatever you call anger. Even never chwete. We were raping anger. The only punishment is Jebaku anger. Mwari musiseko lugalo. Niruko leche chinuko. Da. Kati they know. Nti genitals is omusajja. Wabaye liye chinuko cartilage. Kati baku sikabusisi chinuko. Da. Nebachukula yo. You never get any erections anymore. Toli damuku wamba balala. That was the punishment. Baku sike chinuko. Nebachi jayo. Toli damuku lisa manji bantu babande. But the church accepts this. The Bible kiriza to rape. Now we want to nulira omusajja nga kute Bible nga vaku sande nga ita kumpi no bwana obobo wala kati nganza ina omwana obobo wala nganza omuzadde aina bana abobo wala omusajja teba mduga teba mbalira bana ne manyini na bana abobo wala nabo bulenzi bajja kujja. So ndabira dalanga omusajja akutte kitabate kibakkiriza ba rapinge ayita kumpi n'abaana bange mbanja kwekengera orede byine misango tujirabye muli de pop ebiseera byabadde mu island naku zino amaziga gakabye kogukka emisango egivuddeyo mu island wokka mu Pennsylvania emisango lukumi pedophile priests bali obwana obutebisiyaga ba rapinze bakoze eki ne batakoma the convent sisters atabana ne babatandiko bafumbira ki zimani power ate nabo ne babakozesa kitegeera.